Inche mukome utumalizeo kamuvi. Kamuvi. Kitu wote tulaba. Kateba wauli. Una mukome ndio mchimo bade uvuka bu. Obuli obuji. Fetu demo hivyo. Amaje tukene kupata. Anyway ma tukene fetu kupata. Tukenda. Ani agende. Ani go mwagara kubye migede. Ba msota ba kwa zi distressed round kicks ndeka. Kale man. Ani byana bino. Aha. Madam Sister, members, group, waliwo obuzibu obwakudde ku WhatsApp. Waliwo omuzimu ogututta era nga gukwira mu kkuba masimu ku WhatsApp. Guno omuzimu gwagatta abantu babiri e Tanzania era nga guno omuzimu gwijja ku mukuba WhatsApp. Okuba gukubidde teweetaaga kubuuza muntu yenna. Gulina DP era yo bw'okirabirawo tategeera. Naye bambi nkusaba bwe kuba kukuba essimu eno ba mugezi togikwata kugambye babiri bakafa e Tanzania era nga mbadde nsaba omuntu yenna awulidde ku voice note eno mbadde nkusaba ogisharinge. Demasi. What you do? I'm in my Uganda one. But then I have divans. Never. I have divans. Never. Why we interview now? We don't go to the church. You are going to Uganda. Then there was a little cassette hanging in the nap. Cassette jacket commando. Ah, Yakua. Go on, Yakua. Easy. Call him, man.